bya airport bino ne bisobola okwanga ate byakka era nayongera okubanga agamba abayimbi nti ekyasinze okuzza industry wansi mmwe kwerumangana kulwana kubeera mintu byakulowooza nti wokuba alieno bawa okuba Pallaso bawa okuba omuntu omulala kyekijja okufuula owakabi ebigambo bye bibadde binti ate ebigambo by'omukulu tebyetaaga kubanga ate nzira munawe kobyeuli enkimanyo badde omumisinga nege alien skin yo mumanyi ani alien skin nolero simumanyi. Oh, yayimba City of Danger. Ekitegeeza nti asimumanyi naye ekitegeeza lwaki yayimba City of Danger. Ng'ogenda ewa akomposinga ennyimba nga kukomposingira oluyimba City of Danger. Message ogiraba eri mu luyimba olwo. Chivula banti alwana akubagana n'abalala. Waliwo ennyimba z'oyimba obanaffe balinga mbyobufuzi kyoyogera nekikufuula abantu n'olowooza nti ggwe oli muzibu otta n'abantu. Kazibu gano nti nze City of Danger, buli danger weri ngenda bugenzi. Kitegeeza alina ebizibu bingi n'oyo nze saagala kubeera naye kumpi. Si yakubye. Oli atata denja yandabikira nge yakubye naye Pallaso muyimbi mulungi nnyo era musabira shoye egende bulungi egenda kubeerawo Lugogo cricket ovo ku ovo nja kubeerayo kuba muyimbi mulungi nnyo ate mwagala nnyo simulilanga konga yetabye mu buvyo buno bubera munsi n'olwekyo mwagira. Waliwo mwami katonda muzembe Ismail Access waliwo mumanyi ani Ismail Access jaji icho tukatanda muzemirembe yes nali mumanyi nenga simumanyi lwakuba bino byabadayogera namumanya nga tanso okuba blogger ate ngomanga nkyali mu politics nga twagezaako okulaba bloggers bano nga bajja baleme kuvumirira nnyo gavumenti kuba abantu bamanyi bavumirira gavumenti lwa butamanya kakati bwovumirira Museveni naye senga weddako emabega n'olaba yalina engeri gyeyaterezangamu eggwanga yalinanga engeri gyalwanira Uganda ng'alina engeri gyalwanira ensi yaffe ebeemu amazima n'obwenkanya ng'alina n'engeri gyalwanira ensi yaffe okuvaamu obuli bw'enguzi naye omanyi obuli bw'enguzi bw'otandika obulwanira olina okuba omugumu kuba osinga okulya enguzi bakambwe n'ensi yaffe nsaba eggwemu obutemu eggwemu obutemu buli akutte emmundu agikwase agikwate mu kiseera kyalina ogikwatiramu aleme gikwata mu kiseera kyatalina gikwatiramu kuba obutemu bwadde bunaku zino buyitiridde nensaba mpozi ne gavumenti eyongere gun restriction mu bakwasi b'emmundu owa poliisi tiyandibadde na mmundu okugyako ng'ali on duty ng'atamanyiddwa gy'agenda ne kiki agenda okukoza emmundu edda bwe twalinga nga tuli wano mu gavumenti nga kyekikola naye ogenda okulera n'owa poliisi maani tali ku duty ati emmundu yegigyewa ate n'agenda n'akuba omuntu n'olwekyo nze nsaba ebyo bikendeere eddembe lyaffe libadde lizze bulungi mu Uganda n'olwekyo njagala lisigalewo bino ebya okutta abantu nga tebikyaliwo.
Okay, that was an exclusive. Okubanga ate tusanyusa okubanga ate omukulu naffe tumwefunidde ko tumwagala nnyo. Katonda yamuwa okubanga ate muntu musanyufu. Mulimu abantu Katonda bawa amasanyu nga just balina kugabirako bantu balala. Nga nawe omulaba kono gamba, I really wish. Singa nange mami wange asanyuka mu bwatyo. But anyways, I'm so happy. Si buli muntu mukulu nti Katonda baya muwe essanyu batuuka nabeera nga but he's a very happy soul era tumwagaliza buwangazi n'amasanyu era meereere wabula tewengedde okuba nga atayogerako ku bayimbi but before I actually do that mbajukiza